mikwano jange mwena abagalwa bakatonda abanayuganda abali mu uganda niwabweru wa uganda oba emitala wamayanja mbabuzizako mwena olunaku olwaleero mulinya lyamukama waffe yesu kiristu yenze bishopu femu ndi mubulizi wa njiri eya kiristo eyamazima era ndi mu yimbi ekindiesoowa noolunaku olwaleero kwekwogera ku nsonga eyanyegenyege fesitival oba ekivulo kya nyegenyege kigenda kuberawono mu uganda nga bagenda kkikolera ku itanda fors eyejinja mu busoga wabaddewoenk okusika omuguwa nga paliyament ya uganda ekulembedwamu rit honareble anita mong nga abagamba nti a a kino ekikolwa kya sitaane kino ekikolwa kibi mu sosayite yaffe tekibeerawo bakiremese kiimirire naye abakiwagira bagenze nebaripotinga ewa puryimu minisita era nayita olukiiko lwa sipidi sipidi era kimaze okukakasibwa nti nyege nyege festival egende mu maaso nti simanyi poliisi ekuume abantu n'ekivulo kyonna temubeeramu empisa mbi temubeeramu okukola ebintu ebyambiyoni naye kankubulire obwobulimba wadde polisi weeri wadde teriiwo nyegenyege festival egenda kukola ebyo byalina okukola mwlina okuberamu okunywa omwenge n'okutamira mwyina okuberamu obwamalaaya mwlina okuberamu okwegadangira wabweru mubantu mulujude mwlina okubeeramu ebisiyaga mulina okuberamu okukozesa ebiragalalagala nebyo byonna byemumanyi nebiralalala ebintu byona ebibi byomanyi abantu byebakola mu nsi muno nga balowooza nti bali mukucakala bigenda kubera munyegenyege ate kati bakugamba bakitadde mugiyo endala so ebyo bya poliisi simanyi biki mulimba amazima gali nti sitaani amaze okuwamba uganda katugo bwoba ogendayo gendayo naye kyenkugamba ekyo kivulu kya sitaani era buli muntu akigendamu aba agenze kukwata ku romansinga sitaani aba agenze kunywegera sitaani bayibuli etugamba muyakoba essula yokun' olunyao lwomusanvu nti mujemulukukirenga katonda naye mulwanenga ne setaani naye anaabaddukanga sitaani bwomala okumugulirawo luggi naayingira mu nyumba yo oba tokyasobola kumugamba nti kino kikole kino tokikola aba ayina okufuga akole buli kimu kyayagala kati tojja kugamba nti mwamaze okukiriza ekivuro kiyingiremu uganda nti ate mugenda ku kiregero etinga simanyi bakole bino bino tebabikola ekikisoboka nyegenyege eyina -nyege okutuukiriza misioni yayo mishoni ya, ya sitaani kya naku naye tusabira eggwanga lyaffe